Jordana Sports TV welcomes everyone from Kampala, Uganda, East Africa, Africa and the whole world. Tendo Nikta Musoke with the spotlight once again. Guno mwezi gwa kuna, the month of April 2021. Twakamaliriza 2020 eyalimu ebintu bingi nnyo naye mu bibala ebimu ebizze mu 2021 ti ebintu ebyatunyiga mweri haso ebaddewo eya COVID-19 byebimu ku byetufunidde solution. One of the biggest solutions is Jordana Sports TV with a sports program and a series of more programs that you will be watching. Find Jordana Sports TV on your Facebook, Jordana Sports TV, on your YouTube, Jordana Sports TV, on your Twitter, Jordana Sports TV, and every other social media platform. And then you can also find programs that we have made here on Tendo Nikta Musoke, on Daniel Ntale, on Gibe Kalule, on Geeke Sports, on Fair Play Off the Pitch, on Sports Fan Magazine. Those are some of the partners that we are going to have in the process of spreading the gospel of sports. Gospel of sports will include Kalicheye Mizanyo, that we call Sports Rendezvous, where we are going to have so many sports personalities, especially in a panel that is specially designed for you to understand what is happening in sports, what should be happening, and the solution to all the problems that we face. Ebyaffe si bya kujja kulonda kambe, lwe bayita olulonda kambe, si bya kujja kunenya bunenya, ate si bya kujja kusoosowaza. We kyetaagira okunyiga ejjute tujja ddinyiga, we kyetaaga okusomesa tujja kusomesa, ate we kyetaaga okuteekawo solution. Eri abo be tulowooza nti tebabikoze nga bwe twalibadde tulowooza, tujja kikola. Naye ekisinga obunene we twetaaga okukuba tochi mwaba abantu abeekiserize tujja gikuba we tujjira ne spotlight olunaku lwaleero. The spotlight today erina Gibe Kalule. Gibe Kalule ojja mulaba nnyo ku bapanelists baffe mu Sports Rendezvous because y'omu ku bannayuganda abasaana okutuula ku kalicha y'ebyemizannyo. Gibe Kalule yali musambi wa mpiira. Omusambi ateetaaga kwogerera kubanga oli ate bwamwogerera oyinza okuwulira n'ensaalwa. N'ava mu busambi bw'omupiira n'alinnya level n'atuuka ku bamanaging abasambi b'omupiira, n'ava ku bamanaging abasambi b'omupiira n'alinnya level n'atuuka ku bakitunzi kubanga ebyo ebintu byawukana, ojja bitegeera gye tugenda mu maaso. N'ava ku kutunda ku level ya wansi n'agenda ku international level, n'atatunda bannayuganda bokka, atunza abazannyi mu nsi yonna, adiiringa ne clubs ez'enjawulo mu Africa, mu Asia ne mu Europe. N'avaayo eyo n'ajja mu Uganda, ye Secretary General wa Ex-Internationals Football Association. Secretary General kitegeeza emirimu gyonna ye gwe olina ogibuuza. Ekisobye, ekikyagaanye n'ekirungi olina kuba ng'okibuuza ye. Mu kisanja kye mulina okubaamu ebintu bingi bye tusuubira era mulimu ebintu bingi ebikolebwa. Wabula tetulina mukisa abamu kubitegeera olw'ensonga nti engeri ebyemizannyo gye bikolebwamu mu Uganda, television oba televina ze tulina ne media houses endala ziiwa obudde butini, kwe kuleeta Jordana Sports TV. Ba directors aba Jordana Sports TV mujja bamanya abangi nnyo, naye asinga obukulu ye mwana mulenzi era nfanfeewe Daniel Ntale. Eyawumbukamu katono ne tufusika ku lwendo lw'amazzi. Daniel Ntale n'asalawo nti tukole spotlight olunaku lwaleero, torch eriwa Gibe Kalule. Gibe Kalule si mujibu ate si kasule, wabula Gibe Kalule kibirige Sam. Gibe Kalule tusanyisa okulaba bannayuganda baagala okumanya oli General Secretary owa Ex-Internationals, kitegeeza ki okubeera General Secretary. Tutandikiraawo tujja kwambuka ate tukke tuddeyo wansi tukukimeri eno waggulu gy'oli, naye tutandikire ku General Secretary owa Ex-Internationals. Kitegeeza ki era okola ki?
okusookera ddala njagala kwebaza nnyo Godana Sports TV Director kuko omukisa guno okusobola okubeera nti nno nsobola okugabana experience zange z'omupiira n'abawagizi b'omupiira bonna bonna abatulaba. Balamusizza nnyo mwenna era nsaba omutonzi atakumira bwereera abankumire. Mwami Ttendo, kwebaza naawe okumpa akakisa kano okujja njogereko eri abawagizi bange abampagira nga nsamba omupiira. Nalondebwa obwa General Secretary, nateekebwamu trust obwesigwa nga chairman wange Jackson Mayanja ne vice chairman Julian Semogere be bamu ku basambi abandi abanga ntandika okusamba omupiira. So batunulira nti Noex International yeetaaga okubeera nga etambuza programs nyingi nnyo okulaba nti abantu abasamba omupiira tubateeka mu mbeera esobola okugjayo ebitone byabwe nga bamaze okusamba omupiira. So kati nze nga General Secretary ngezaako okudesigninga program okusinziira biki challenges ki ze tulina kati nga Noex International, ate era n'okugezaako okuteekawo enkolagana mu basambi bonna ku Noex International tuli bangi obascoutinga bonna bonna gye bali. Waliwo Noex International abali Jinja, waliwo abali Embaale, waliwo abali Erira, waliwo abali Eggulu, waliwo abali Embalala. Noex International tulinga 5 ate nga abasinga olunaku lwa leero omusambi wamala okusamba omupiira ebiseera ebisinga first of all omusambi waba asamba omupiira waliwo ebintu bingi byayita, naye nga ekintu kyonna talent eno y'omupiira oli bwamala era eba esaana okubeera nti nno tusobola ate ogiteeka ku level endala, kubanga waba yali asamba mupiira kiba kitegeeza nti olw'okuba omupiira gulimu emirimu mingi bwe tunagikwatako ffe nga Noex International ne tugikolera program tuba tuyinza okuteekawo omusomo nga gwa bwa scout ne tubongerako ate tuyinza okuteekawo emisomo nga tebagenda kuba fitness training. Era nze ekifo kye banteekamu olw'okubeera nti nno ntambudde nnyo amawanga mangi ate nina exposure eyo, so banneesiga okulaba nti nno nkwatagana nabo bennyini abandi waggulu tulabe engeri gye tusobola okufunamu solutions olw'ebizibu byonna Noex International byetuyitamu. Nga bw'omanyi nti nno kati tugezaako nnyo okulaba nti tukira federation, kolagana yaffe ne federation ekyali nga eri awo, ekyali nga tetambula bulungi nga bwe tugyagala, naye nga era mu kugenda mu maaso tulina okulagana ne federation kubanga federation yetambuza omupiira mu Uganda y'okukulembera. Ate bwe tuba n'ekibiina nga ebigendererwa byaffe si byakuyimba bya mupiira, kitegeeza nti nno tulina okulaba nti ensonga zaffe zonna tukwatagana ne federation okulaba nti tuzikola ki, tuziggusa. Abasambi baffe bana Noex International basobole okubeera nti nno ensonga zonna ze tuteesezzaako n'ebigendererwa byaffe bisobola okubatuukako yonna yonna gye bali. Kale ekifo ekyo kye naweebwa kulaba nti nno ngezaako okukwatagana n'abantu bonna ba stakeholder b'omupiira abali e Uganda n'abamu kati be mbadde nkolagana nabo e Bulaaya okulaba nti nno ngezaako okuleeta buli kintu kyonna ekisobola okuyamba abantu abasamba omupiira Noex International bannange okubassa ku mutindo omulala nga bamaze okusamba omupiira. Newankubadde nkwatiraako tebufuuka bumbowa. On behalf of Jordana Sports TV naddala Spotlight tweyama okubeera nga tukuyamba okuba torch mu Noex International ku level zonna ze baliko ne program zonna ze mwetaaga. Of course federation enkolagana erina okuba nnungi olw'ensonga mu federation mwennyini era mulimu Noex International. Bw'oba General Secretary
era bonna oba bakwatiramu abalimu. Challenge gye tulaba mu byemizannyo kati ye definition ya ex internationals. Sijja gigendamu nnyo saawa eno kubanga eri very controversial. Abamu bagamba nti ex international alina okuba yazannya emipiira 10, abalala balowooza ex international alina okuba nga yazannyira national team the Cranes yokka, abalala balowooza ex international alina okuba just nga kasita baba nga bakuyita ne boba nga tewatuukayo. Definition eyo definitely nga mmwe abex international mugimanyi, because ze nina belief mu constitutions ezimu zendabyeko neba ex international omuntu gwe balonze okubaako omulimu gwasobola okubakwatirako okwambuka naye asobola okwalifyinga mu kibiina ekyo. Kakati abamu bwe balaba nga omu ku bwe musembezza tajja mu weight yaabwe ne batandika okuzalawa. Oyinza nosanga ngo abamu bayinza okugamba naye oyo Gibbe ffe tetumumanyi ne bazalawa gwe kennyini secretary general, n'osangayo ate abazalawa chairman oba president oba vice olw'ensonga ezize ng'omuntu personality. Challenge nga gwe gy'olina of course handling the political and the physical work, of course it's a big task. Wengendera ku roles endala z'olina zigenda kuyamba zitya, role emu kuzisinga obunene yeyambukako okusinga ky'olina. Today mukama wange Daniel Ntale namwanjula ku spotlight eyaggwa, by the way osobola ogisanga eriko the spotlight 01 ye episode eyasooka, ojja gisanga ku page zaffe zonna n'okwange Tendo Nikita Musoke naye Jordana Sports TV buli wona okiteekamu ojja kulaba ekifaananyi ekyo ekirungi ekiriko omusambi omuyenze kennyini, omusambi omulala ojja kumulaba Daniel Ntale, olabeko omwami ono ne Mujibu Kasule. Ekifaananyi ekyo kyatwalibwa mu spotlight nga twagala okuteekayo okulaga okudefininga naye kigenda kuba kikyuka nga kikavaringa a very big pool of ex-players and ex-sportsmen and active ones. So bw'obinoonya ojja biraba. Spotlight yaffe bwe nali nyanjula Daniel Ntale namwanjula nga sports tourism ambassador. It is not a secret to me that babalonda babiri. Njagala naawe nnyonnyolemu sports tourism ambassador yani, because kati akyo kiva ne ku mupiira gwokka kigattamu ebyemizannyo bingi naki kye mugenda okukola era egwa mu department ki mu Uganda wano. Sokera ddala nebaza nnyo Honorable Godfrey Kiwanda eyannonda kubeera Goodwill Sports Ambassador. Ebbanga lyemaze mu mupiira okuva enamala ogusamba nafuna ekirowoozo ekyokubeera nti neeyongerako okulaba nti nyamba talanta eziri awaka ewaffe ate era ne talanta eziri ebweru wa Uganda. Kati okutambula okwo kwonna bwe mba ntambula neŋŋenda nenoonya talanta ez'e Brazil nenzipromotinga, neŋŋenda e Bungereza, neŋŋenda America, neŋŋenda e Germany, neŋŋenda e Tanzania, e South Africa. Buli wentambula neŋŋenda nensayininga omusambi yennya nemufulira omulimu mbeera representinze eggwanga lyange. Ate nga bw'omanyi nti nno era ne mu liigi eyo abasambi babasanga kati nga waliwo omusambi wange omu yateeba golo 10 bamuyita Clayton Silver, ndowooza omumanyi gwe bayita Ronaldo of Thailand. Nti era buli bwe babeera bamwogerako baba babuuza nti agent kye yaleeta omusambi oyo omulungi, era bagamba nti nno Munnayuganda kiba kitegeeza nti ekifaananyi kya Uganda mba nkola ki, mba nkitunda e Bulaaya, ate era abantu beeyongera okumanya Uganda naye nga bagitegerera ku kintu ekirungi, kintu ekyemizannyo. So omulimu ogumu nze nga gwenkola Goodwill Ambassador ngezaako okulaba nti nno neeyongera okwana emikwano buli gye ntambula nga ngenze okukola emirimu gyange egy'obwakitunzi mu basambi, neeyongera okumanyisa abantu benkolagana nabo bonna ebintu byonna ebirungi ebiri e Uganda, ensi yaffe nga bweri, ebintu bya tourism byonna byonna
byonna kugamba nga bolaba nti ebintu Uganda byekola byonna ebirime n'ebintu byetulina wano ate bituyinza okutwala ebweru. Era nga mu ngendo zange zonna nga bomanyi nti okubeera agent kirimu okutambula, nti ngendo zange zonna buli wentuuka wonna nga ngenze kebere kiraabu era nsooka kweyanjula nga Munnayuganda nenjogera nga bwe tulina abasambi abalungi ennyo Uganda. Kyekyo lwaki kati olunaku lwaleero olaba nti mu mwaka guno nga bwe wagambye nti mu bizibu byonna bye tuyiseemu ebya COVID sobodde at least okulaba nti nno kampani yange ya GK Sport Agency promotinze abasambi abawera abataano eweeru wa Uganda. Muli Daniel Siagi gena signing e South Africa, muli Tadeo Lwanga gena signing e Tanzania, kirabu ya bilionia Mohamed Dewji gwenkulagana naye obulungi, ate era nga n'abalala bakyakola kino n'abalala bakyatambula. Kale kwegamba omulimu ogwo gw'okubeera Goodwill Sports Ambassador ntunda ekifaananyi ky'abasambi baffe e Uganda n'entunda n'ekifaananyi ky'eggwanga ebweru. Ekifaananyi ky'eggwanga ebweru. Right here on the spotlight you would notice nti the weather keeps changing. The sun comes, you'll feel the wind in the background, you'll hear the sound of cars, vehicles passing. It is not by default, it is intentional. We are in the capital city of Uganda, Kampala, and you see the green behind us, just amidst the tall buildings, not very tall by your standards, especially those who are in the diaspora, but they are really tall for us. Tukikola tukulage Uganda efaanana etya, nti bw'oba oyagala okumanya bannayuganda gye bava neki ekirungi ekiri mu Uganda, this is also part of it. Spotlight ekikulaga. Gibe Kalule, one of the agents abasobodde okutunda abazannyi mu COVID, ekyo kitegeeza alina trust, alina connections, ate ez'amaanyi. Ate abazannyi abo ne batabeera abamu ku bazannyi abajja ne balabika nga babulamu, because ekyo nakyo problem. Era I think ex internationals should help. Tulina abazannyi bangi. Right before we came into this show twafunye amawulire ag'omuzannyi yasinga okuperforminga mu CHAN, Said Cheyune, just 4 months into a contract ne El Merig, they have parted company. I'm not going to talk so much about it because sinamanya the exact reason. Of course, as a traveled person, manyite ebintu bingi nnyo ebisobola okuvaako contract okubeera cancel. I just hope it's not performance based, because if it is, then challenge nene. Tulina abazannyi bangi betutuuze ebweru ne badda before their contract expires. It is on record. Gibe Kalule tabeeranga na muzannyi abeera na contract expiring, tabeeranga na muzannyi alemu okuperforminga. So bw'oba oli eyo nga weebuuza bakikola batya, it is not by mistake. Tugendagendako mu break katono nnyo tukomewo ne Gibe Kalule track record ye. Abazannyi bayogedde batono nnyo kubemmanyi, clubs zasambiddemu ne exposure ye okwongera okukuba torch to the person called Gibe Kalule. This is Jordana Sports TV, the Spotlight, Tendo Nick Thompson. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. The Spotlight, those are Kasano Karaba, those are Weather Giraba. That is Uganda, the Pearl of Africa. This is Jordana Sports TV, Tendo Nick Thompson. Straight up to the man of the day, Gibe Kalule, Sports Goodwill Ambassador in the tourism sector of Uganda, General Secretary of Ex-Internationals Footballers Association in Uganda, founder of GK Sports Agency and proprietor of GK Sports Academy.
Gibe okoze ekintu kyendowooza nti kyali kinene nnyo wakitandikira edda nga mutandika Kampala School of Excellence, but by then kyalinga kya ndowooza kya bwannakyewa nga tekiri planned bulungi, just mutima gwo kusharinga n'abaki n'abantu ab'omupiira. GK Sports Academy ebuwaate njagala olagirire bulungi omuntu. Of course our team ejja kuwa footage akwata ku academy. That is what a professional academy should be, and that is what an academy owner should be. You have to be in the lives of all those players that you are trying to promote, because you want to duplicate yourself. Bwe mba njagala okukola Tendo Nikita Musoko omulala, nina okumakinga sure alaba buli kimu kyendi n'avaayo, then talent ye esobola omujja ku nze n'akola omulala ate ali better even oba ali different from me, naye nga image evaayo. GK Sports Academy lagirira bulungi omuntu. GK Sports Academy eri ku Kasangati Road, bw'oba ova ekira roundabout n'okwata Kasangati Road, ku mukono gwo ogwa kkono oba tonnatuuka ku total kati nodda ku left n'oyambuka. Era ekisaawe oba okiraba wali waggulu kiri ku mukono ogwaki, kiri ku kasozi bwe kati mukono ogwa ddyo. That is GK Sports Academy. Ojja kulaba footage about it. Straight back to ekibuuzo ekintawaanya ex-internationals oba abasambi b'omupiira. Nali mmanyi nti ekibiina bwe kikoleddwa we are going to see some order. Kati mufuuse ng'abayimbi buli avaayo asobola okuba nekyayogera n'atuuka n'agamba nti nayogedde n'abantu bwe bati. Who is supposed to speak without mentioning people? Njagala owa ekifaananyi ekituufu, omuntu amanye what is happening kituufu, oba tulina kuddayo mubiri buli omu abeeko eddoboozi lyafulumya bwe bamuwulira afune ekintu kyaba oba kyafuuka. Okusookera ddala nze nga General Secretary w'Ex International nze nandirowoozezza nti nno tulina okubeera nga ffenna eddoboozi lyaffe liyitira mu kibiina kyaffe, era wewaawo wayinza okubeerawo ensonga eziruma oba ezinyiga abasambi b'omupiira, naye mbadde nsaba b'Ex International abalina ebibaluma byonna bakitegeere nti nno okuva bwe twalonda waliwo ensonga olw'okuba nti Ex International abasambi bangi nnyo, ate Ex International bali mu buli kifo kyonna ekya Uganda. Ex International tuwera n'olukumi, kubanga mulimu ne Ex International bataasama mupiira naye nga baali baweereza omupiira okusinziira ku constitution yaki y'ekibiina. So ebintu ebimu bye tusoose okukola mu myezi gino gyonna okuva batulonda yakulaba nti twakoze list ez'aba Ex International bonna yonna gye bali, kubanga tukimanyi nti programu zino n'okubeera nti nno tuli bangi tulina numbers ennungi kijja kutuyamba okubeera nti tusobola okutuuka, kubanga kati nze nga General Secretary tusobola kubeera mu bifo 10 mu kiseera kyekimu, era kyekirwaki nti twagezezako okulaba nti tufuna numbers zaffe era tulina data gwe tugenda okufulumya okusinziira ku bantu be tulina, tusobola okubeera nti tusobola okuwulira buli ddoboozi lya Ex International yonna gyali, ali Kotido, ali Embalala, ali Bushenyi, aliwa, naye ekintu ky'okubeera nti nno abasambi b'omupiira balina ensonga ze baagala okuggusa oba ku federation oba eri government. Nandisabye ba Ex International abalina ensonga zonna tugezeeko ensonga zino ozituusa mu bakulembeze mu ddoboozi lino, kubanga tetujja kubeeraawo enkyato owulire nti waliwo ne Ex International omulala naye alina ekizibu, ali Mbaali naye ate agende ku mutimbagano alumbe chairman wange Jackson Mayanja oba alumbe omukulembeze yenna ali mu byemizannyo ayinza okuba ali mu National Council of Sport. Kale ensonga zino njagala tulabike nga abantu ddala abantu nga bwe twasama omupiira nga tulina order nga tusobola okufugwa ekitegeera ne bwe tugamba nti kakati olunaku lwaleero twasazeewo
ne tugamba nti kakati twasazeewo fresh kid yagenda otufuga kitegeera naye nga fresh kid ono wetuba tumwesize tuba tulina okukola ebintu mu ngeri nga ffenna tuli balambulukufu ate nga tulina n'omulamwa tujja kusobola okubeera nti nno abantu basobola otwesiga naye katujja kubeera nti ono ekizibu kyekiyinza okuba nga kya nyumba ate oli ekizibu kyekiyinza okuba ng'ayagala kuwasa omulala ayinza okuba yafiiriddwa ebintu bino byonna tusobola okugezaako okulaba nti no tugezaako newankubadde nti ensako yaffe kati tennaba kubeera nti nno ddala esobola okututambuza ku sipiidi gye twagala naye bwe tuneeyongera okubeera nti nno tutambuza ebintu bino mu bulambulukufu ate mu bumu nga n'ensonga zaffe tuzikwata mu mitendera nze nkikakasa nga nkimanyi nti nno tujja kusobola okutuuka buli gye tulaga challenge eriwo ey'okugenda okutuuka gye mulaga oba gye tulaga eri emu bwe nabadde ntegeka programu eno on behalf of the director nabadde njagala okusaba olukusa kozese images z'aba ex internationals ng'era tulina program ne director okulaba nti the proceeds eziva mu bintu bino bye tukola tulina engeri gye tusobola okufandingamu oba okusharingamu n'ekibiina. One of the challenges nabadde nazo za mukulu Sula Kato mulwadde ngenda okuwulira platform ezimusololeza ssente ziri unofficial nga mukyasirisi mba nkyali ku ekyo ne wabeerayo atudde n'agamba atudde n'abazannyi abasamba n'abaasamba ne basalawo nti babanje. What I thought would have been a noble cause naye nga kiri misguided olw'ensonga ssente ze babanja balina okufuna distinction bazibanja government bazibanja federation bonuses appearance fees oba prize money. Then ndi awo ngenda okulaba ate omu ku bakulembeze eri mu federation ate naye amubuukidde ekyobukulembeze ekyo sikyagala sikifaako naye nga musambi naye ex international kitegeeza nti bw'oba oyita oli eyagambye nti yatudde n'abantu ne boogera bwe yatudde nabo naawe mwoli kuba yagambye abasamba n'abaasamba ate neyamulumbye ne batandika okwevuma social media naye yasamba era naye ali mu kibiina. Kati njagala okuleeta ensonga ya Sula Kato omulwadde naye waliyo era amusololeza naye ate yasamba. Kati waliyo ate abalala bambi abalina noble cause. Actually I have to commend them. Aba Aska nabo balina noble cause nabo bayayaana okujja mu kibiina. Ate waliyo omukulembeze n'aleeta nti nalaba shiti football tukyayagala okidefininga oba kiwa description naye of course nenzijukira waliyo street football era naye yakyogera naye musambi by the way n'omukulembeze abaamu abatamanyi naye musambi wa mpiira so bw'abanga ali mu category naye aba ex international according to your constitution newankubadde oli ajja kubuuza yali mu club ki. Engineer Moses Magogo yazanyira mu Kinyara ne Mutundwe Lions. Ate bw'oba describinga constitution contribution ye naye ku mupiira emufuula okubeera member. Nsuubira okulaba ng'osamoninga Engineer Moses Magogo oba ogenda kireka nga bwe twaleka ekya bed bags ekya bamless referee ekyaki because ebigambo bingi bye tuwulidde nga byogerwa abali mu mupiira ng'ate abamu bakulembeze nga tujjayo image eyo gibe. Let us go down to your time ng'omusambi w'omupiira order yali etya gy'oyagala otteeka mu ex internationals. Maybe awo we bajja otegeerera nti waliwo ekyakyama oba embeera bw'erina okuba. Tell us about Gibe omusambi tiimu ze walimu n'emyaka then nze tujja kugira tuteekewo achievements because saagala nnyo goyogera achievements abantu abamu kijja banyiiza naye gwe nnyonnyola tiimu ze walimu n'emyaka nze bajje ku page nja balaga we bakisobola okufuna facts kubanga I'm one of the people abalina everything ne bwe ba certificate nagifunamu copy because ngenda ku federation ne ngenda mu association ebeegabye certificate oba ki. Tell us about Gibe okuva ddala eno wansi maybe abantu bwe bajja okutegerera order na lwaki bakwesiga okufuuka secretary general. Okusokera ddala njagala ntandikire ku kintu ky'omukulembeze
w'omupiira kubeera nti nno yayogedde ku mutindo gw'abaana abasama omupiira olw'ensonga ezabadde mu social media. Nze ku lwange nandirowoozezza nti ngeri omukulembeze gye yagambye nti si be bayita abasambi, ate n'agamba nti ye tali tekiniko. Kati omuntu atali tekiniko nandirowoozezza nti nno yandyewaze okukomentinga ku mutindo ogw'abasambi aba bali mu kyalo, kubanga omuntu oba toli tekiniko, kubanga oba oyagala okutunuulira engeri abasambi gye basamba azeti, otunuulira nti ebiseera ebisinga muyinza okugobwa mu mupiira nga waliwo ekifo ekitafunctionings, nga si generally. Muyinza okugobwa omupiira okusinziira ku ngeri abatendesi gye bakoze eki, gye babategeseemu ogenda okusanga. Muyinza okugobwa omupiira okusinziira abasambi abayitwa ogenda, kubanga nze kyendowooza nti n'abasambi be bayita ogenda mu kyalo, abasambi abo balina potential. So kale I think nze kyendowooza nti omukulembeze ya overreactinze, wayinza okubanga waliwo ensonga gyandibadde asooka okuadressinga, yandibadde agyadressinga ng'omukulembeze w'omupiira, ate n'atagezaako kubeera nti nno ensonga, kubanga two wrongs don't make it right. Yeah. So abasambi bayinza okuba balina engeri gye bakuttemu ekintu kino etabadde ntuufu nga tebayise mu mitendera, naye ate omukulembeze nze kyenandirowoozezza yandibadde agezaako okulaba nti nno ekintu kino akirambulula n'abasambi abakwate ng'abasambi n'abantu bonna abalina ebintu byonna byebaagala okukola ki okumanya, basobole nti nno bategeera nga kugamba tagezezaako okulaba nti ayogera mu ngeri y'okukola ki ey'okulaga nti nno waliwo ekintu eky'amaanyi kyonna kyonna. So nze bwe nalowoozezza newankubadde nti na musambi waffe ex-international genda mu social media nakyo tekyabadde kituufu, gezaako kubeera nti nno atwogerera ffe, kubanga yayogeredde abasamba n'abaasamba. Gamba ensonga ezo nze nandisabye nti tulina ozikwatanga ekibiina tetuzituusa mu federation, naye ate n'ekintu ekirala ba ex-international abali ku federation era nabo bagezezaako kulaba nti nno emirimu gyaffe ffe ex-international abalondebwa kwegamba bagizza nnyo emabega. Kyekyo lwaki nti ojja kulaba obuvuyo buno bwonna obugenda mu maaso mu baformer player bukyaliwo bungi, kubanga baalemwa bo bennyini okukitegeera nti nno tebasobola kugezaako okusanyusa buli muntu, kubanga bo bakitwala nti kasita tutufuna ono netumuzza wano netukola bino netufuna n'omulala, kati ffe tubeere sayidi emu bali babeere sayidi ki, kubanga era ekintu ekyo nakyogerako edda naye nga tosobola kusanyusa buli ex-international, naye ebintu bwe tubikola mu system zaabyo. Ali ku federation nga yakulira baformer player afe kweza ensonga, ex-international buli yonna gye bali balina ebizibu, naye tulina obitegera byonna nga bwe biri, byonna tetusobola bimala mulundi gumu. Kituufu. Sorry okuinterjectinga, nzijukira situation Cameroon ex-international baayo bwe bategeka omupiira bagenda otuuka mu kisaawe nga Roger Miller yali in charge of ekisaawe ekyo n'akisiba, bo bagenda okwetunulamu nga tebalaba muntu ali ku level eya Roger Miller, kuba baali basongo baani ab'ennaku ezo nga ate Roger Miller weeri 1990 ne bagamba tunoonyeeyo omuntu akola ki asobola okwogera naye amunyonyole twakoze ensobi, maybe kyetwabadde tuleeta si kya bubi, twabadde twagala tuzanyemu tukole ekinga generation yaffe. So maybe ne situation eno waliwo generation eri disgruntled, and the challenge is kati bano ba national team waliwo abakyani, waliwo aba under 20 n'aba under 17, ate waliyo n'abaasamba edda nabo balina ebizibu. Kati oli bw'alaba nga abaakakati be balinga abakaaba, tukiyita kaaba, kinfaananira nze ebyabayimbi
tojja kuwulira sijja kumentioning era muyimbi kubanga nze saagala nnyo ku discussinga personalities era onyambye nnyo n'okola bulungi n'obeera nga naawe oli mu principle y'emu nti bwe tudiscussinga omukulembeze tetudiscussinga muntu ndabye abantu bangi najja naavuma omuntu so nga kiri bukulembeze bw'anaavaawo naawe osobola okufuuka omukulembeze era ebyasoba bw'ona obitunuulira kubanga ndaba ebintu bye bakootinga bingi nga byakolebwa na bukulembeze bulala nnyo naye ng'ate n'abo abaabikola baakola ebirungi so ne bano era bakoze ensobi bakoze ki ebirungi really ogenda kukola otya nga ggwe kubanga kati omukulembeze naye ex international ababadde babikali nga bex international ne roles zino abantu ozitegeera nti undi gwe bataddeyo okukiikirira abasambi ku federation ayina kukola kyera akomawa nti ono ayina role eya national team ayina kukola kyera akomawa noono ali disgruntled ng'omusambi ayina kukola kikuba kati nalabye olaba discussions eza whatsapp zigenze ku mutimbagano which is unethical and omuntu aba akikoze olaba nga yali badde akimanya ekyo kubanga sikiwa nti akakiiko kasobola osalawo nti biteekeyo biba discussions so in a nutshell njagala owumbawumba ekintu ekyo tuddeyo ate era otubuulire clubs zewazamnyiramu n'emyaka gye walimu then ffe nga tukola okusoosotola spotlight ku pages zaffe twogere ku byafaayo mu myaka egyo ebibyo nga bwe nkubulidde nti no bex international bangi nnyo balina ebyetaago bingi naye tetulina kuvaayo buvi era ono n'ayogera ku kino tuli mu biseera nti nno engeri ekibiina kya bex international gye tubale tukitambuzaamu ne federation engeri gyeyagala okitambuzaamu federation bwetegezeeko kulaba nti yeewala okwewa amaanyi mu buli kintu kyonna neegezaako kulaba nti abo bwebituka ku bex international twagala bano bebakola ki osegeera kati okuzayo ku nsonga eyo nti Roger Miller yali talina muntu yenna kubanga omuntu yandibadde amugambako okugulira abakameruni abo yandibadde ng'omambiiri kuba basamba ki nti omupiira nga tukula nga tusama omupiira twali tumanyi nti Jackson Mayanja abasiniyawo George Williams Omogere abasiniyawo kitegeera tolunaku lwaleero Paul Ouma siniya wa Mayanja siniya wa Semogere kati federation engeri gyezzeemu neegeza kukulaba nti nno ebreaking ebintu ebyo byonna kubanga federation yo kyerowooza nti buli muntu yenna asobola okuva eno ono naava eno ono nabeera koci ono nagira kati eyo system bwenaaba eyagala okutwala omupiira mu maaso erina okwekubamu okitegeera erina okwekubamu omupiira gulinga magye okitegeera captain tewali ngeri gyayinza kuduumira meja okitegeera ate ebintu bino mpulidde nnyo ebiseera ebisinga abasambi nga oli agamba nti nze nina caps zino nze nina zino nze nina ziri omupiira ffe twasambira omupiira yagala okuba ekyokulabirako nti kati Uganda eremedde okugenda mu Africa Cup of Nations unluckily kyokka nga tiimu yalina potential naye ebiseera bino ne Uganda weegerere mu Africa Cup of Nations batwala tiimu ezi ffe twasambira batwalanga tiimu egi ate era n'omutindo gw'omupiira we twasambira omupiira gwali waggulu nnyo nti njagala okubuulira olunaku lwaleero nga walabye abasambi abamu abasambira ne mu Super League edda we twasambira omupiira omutindo gwe basambira abamu ani bati basobola kusambira mu ttiimu ya ssomero nga Odi Kampala kubanga omupiira gwali gw'amaanyi kakati omusambi wa leero asambira mu national team yes balina ekitone ky'amaanyi nnyo naye ate baba kusambira mu myaka gyaffe osanga abamu ne mu kiraabu bandibadde nga mu regional twandise secondary nga ne mu kironde house erubiri nga nange mbatuuza okitegeera naye kwega mu mupiira gukyuse ndowooza abantu era bakimanyi nti era ne Bulaaya tokyaddamu kulaba abasambi balinga Marco van Basten kati abasambi bagula sente nnyingi nga Mbappe toyinawo omugerageranya n'abasambi badda bali ba Jean Pierre Papin ba Rod Gullit baani so omupiira gukyuse so abasamba kati bandibadde always bakirowoozaamu nti abantu abo basookawo basetinga omutindo mu buli kintu kyonna mu mpisa mu ngeri gye twayagazaamu abantu omupiira nti oyinza okuba wagenze mu Africa Cup of Nations olunaku lwaleero naye tekikuwa position yonna kuvoola Semogerere
ng'era buwembo ye bw'agamba nti ate Ssemwogere tayogera nga ye waali kubanga yamanyi wamusinga seniority naye ate buwembo aba ayogera ate Paul Sali n'amugamba te naawe sirika leka nange njogere then eventually ate ne Tom Lwanga n'agamba Paul Sali naawe kola bwoti so rank sezo weeziri gye tukomuzignowalinga bwe buzibu bwe tufuna era nja kusaba abakulembeze b'omupiira nti we bataatereza ekintu ekyo ex international tukyalaba abakulembeze abalala era bajja kuba baweereddwa obuvunaanyizibwa ex international mulala aveeyo agambe nze nakubira Uganda goolo genda mu Africa Cup of Nations njagala ki kati ebintu ebyo mu ngeri gye twasambangamu omupiira tebyalindamu ojjukira bulungi nnyo nti nze nali mu ttiimu ye Lubiri nga nze muteebi ate nga sinze kapiteeni Robert Nyanzi nga mukama wange ne Danny Ntale yali kapiteeni wa Simon Chobe ng'ate Simon Chobe yali ku Express nga bano bakyanoonya ttiimu naye ate mukulu Ntale nga mukama we naye ng'ate kapiteeni wa Robert Mukiibi ate Muvira Mukiibi ate n'atwala n'asooka Ntale Muvira naye ng'ate ye kapiteeni wano ku ssomero so bibeeramu seniority bibeeramu so kale ekintu ekyo nga tugezaako kulaba nti nga federation bwegamba nti gezaako okutereeza mupiira nayo erina okutunula mu nsonga okulaba nti nno tegezaako kwawula mu bex international kubanga entalo zino zonna zagezaako kulaba nti nno ex international tebakola mirimu gyabwe nga balina gikola tebabeera wamu nga balina kubanga ffe tusobola okukola emirimu gyaffe olowooza kigenderere oba nsobi busobi because nze salirowooza nti kigenderere olw'ensonga bwe ndaba engeri platform gyeweebwa bex international n'emirimu gy'omupiira egiri mu federation ne bw'oba ng'oli Edgar Watson ng'oli CEO owa FUFA tekitegeeza nti bw'ovaayo eri bw'onojja onoba osinga Tom Lwanga era bwe mbalaba nga beesinkanye the respect is there maybe abali eno emabega be bajulisa era njagala nga tuwunzika this segment olistinge club ezo one by one n'omwaka ebisigadde obitulekere the spotlight ku Uganda Sports Team nasambira mu natandika okusamba omupiira nga ndi mwana muto nnyo nasomera na Miryango Junior nenjagala nnyo okusamba omupiira kubanga competition za Kampala omwava abasambi abaali ab'amaanyi nnyo ngaba bya Katonda baani bwe nagenda nga nkula kyali mu primary nengenda ku St. Peter kubanga lisomero lisingira ddala erimu kugasinga okusamba omupiira St. Peter, Lubaga, Kitebi, Kibuli namalira ku St. Peter era nasobola okusamba omupiira mu primary yange nenfuna ne basari tutwala ekikopo kya junior ekya St. Peter twakuba Kawempe omwali Sekajja Ibrahim omwali Mugisha Godfrey twabakubira na Kivubo so omupiira okuva dda kitone nali njagala okusamba omupiira kitone nakirina nayambibwa nnyo family yange okunsupportinga nga nsamba omupiira so kyebalaba abantu bonna kyebalaba nga ngezi kati nga bwe nava St. Peter nengenda namasaga nengenda Ekibuli naye Ekibuli nalaba ku environment gye nalimu nga sisobola kusamba mpira nga bwe nali njagala nojemera Hajati nengamba nti inna lillahi Hajati nga yali mukambwe naye gibbe okujema so nengende namasagali awo bwe nagende namasagali nali manyi nti yinza okugenda eyo ng'ate omupiira gw'amaanyi naye kyanneewuunyisa waliyo music obsession zini kibi kibayiza akaruki waliyo music nengamba nti eno sijja kusobolayo kati kwegenda wa erubaga naye kati mba ndi erubaga tugenda kusamba Lubiri tiimu yaffe erubaga mwalimu ba Julius Kibombo Bakayiira Robert tujjaawo twali tugenda kusamba Lubiri etusamba omupiira mulungi nnyo Lubiri yali yamaanyi nnyo nga bwe wali ogimanyi kyenzijukira nti Lubiri yatukuba golo nga 6 naye era nze omu ku basambi abaali mu Lubaga kugamba abaalabikako mu mupiira ogwo yatukuba golo 6-2 zijukira era nze nakola golo ez'ebbiri kati abaalubiri kunsikawutinga era omupiira bwe gwaggwa Lubiri ne batandika okunjogereza director wa Jordan Sports n'agamba nti omwana oyo tulina omutwala tumwongere ku ttiimu yaffe kuba tumulabyemu ekitone
ajja tugasa mu maaso kubanga emyaka egyo Lubiri yali akatwala post primary nga yakakuba nkoma kati nga bwomanyi nti ebiseera ebyo organisation zonna ez'omupiira ziba zeetekekera mu maaso kati kwe kumpa scholarship yawa ye Lubiri era ekitone kye bandabamu disappointinga najja Lubiri twali tugenda mu post primary ey'Embalala tugenda tusamba 1993 zitukira tiimu yaffe eyo Misana Kabale yagiriko omugenzi kama mwekimula eky'emirembe nasamba bulungi nnyo nekuba golo 16 tuka ku final zitukira twalera tusamba Kibuli eyo twakuba Kololo mwali Bantege Bawiri Bamusika Mole Byekwaso ali semyalo twagikubira ku semi final zitukira nabakuba golo 2 twabakuba golo 2 kubeere tugenda ku final tusamba Kibuli awo nzitukira bulungi nnyo netukuba omulundi ogwasooka ku final tournament eyo nembera best player mwaka ogwaddako netugenda erira kati olwo nga Express endabye kubanga nagenda nensambira mu kika ky'eŋŋaali era waliwo ex international yandaba kubanga eŋŋaali yali esambira Mengo kumpi n'ewaffe naberanga kati adra nga ex international nalaba ekitone kya England n'agamba mwana mulenzi janguwa nambuuza erinnya lyange ne mugamba nze Kalule n'agamba okuva n'olunaku lwaleero ngenda kukuwa erinnya lya Mukasa nampa erinnya lya Mukasa sobole okufiitinga mu ŋŋaali kubanga yalaba nti yali agala kujja ekitone so kwe kugenda n'ensamba omupiira enakivu twali tusamba Mpindi eyaba Mugalu n'ensamba bulungi nnyo batukuba golo 4 zijukira era adra yasooka nanteeka ku bench nga asuubira nti tiimu wenaaba egobye anansambisa oguddako naye yagenda okulaba mu dakiika 10 ng'empindi y'amaanyi nanyingiza era bwe yanyingiza bwati nenkyusa omupiira olwaggwa kati olwo nga ndi Lubiri nga bwe nkunyonnyodde omupiira olwaggwa bwe guti waliwo omugenzi eyasambiranga mu Express namba 9 Ali Kitonsa bwe kujja n'akwata omutima omukono gwange bw'akwata omukono gwange nolowooza bakutte kuba wange ozannyira eŋŋaali era nali manyi kati ngera ku poliisi neneraliikirira nnyo neŋŋamba ate kati okuva wano paka wali ku kikubo mama wange yakolera kumpi leero nfudde nantuuzaawo kati obudde zaali zigenda kuwera ssaawa ng'emu ngenda okulaba abaami banna bajja era bwe yantunira bwati n'abayita nga kati olwo ngenda ku meeting omugenzi David Oti aliko ku Express n'abagamba nti nzudde era nansongamu n'agamba nzudde omusambi agenda okudda mu bigere bya Joaquin Matovu kati omugenzi Oti nampitaawo nambuuza gyembeera kola ki somawa nangamba kati tugenda kutwala tugenda kusayininga era tugenda nakuweerera kitegeera naye kati nze olwo nga ntya kubanga ne maama siwa mugamba nti oba nakyusa essomero okuva erubaga okugenda wa erubiri kuba tamanya amanyi nkyali Lubaga kati ebyo byonna nabikola nengenda mu Express okitegeera naye kati lumu maama naga naye omwana ono uniform ze zaali mpale empanvu ez'erubaga ne uniform zaalagawa so n'agenda nga nnoonya ku ssomero nga tandamu namugamba naye omwana w'oyo aliwa Lubiri waliwo tiimu alimu eno tiimu gye bayita Express tegeera n'agenda n'alunya Express wajjeeri n'agenda yalina mikwano gyawo awo ku Bugerere restaurant abaguzi b'omupiira bangi naga nti baliira wali emmere n'ajja we tuliira nga tuvuddewo ne bamulagira paka ku train kati bwatuuka ku train nga siriyo nayo naye n'asangayo coach Oti kubanga kwolwo balina training erubiri kati bwasangayo coach namugamba naye omwana wange kubanga ye yabuuzanga Kalule namugamba oyo tetumumanyi naye waliwo omwana alomuyita Mukasa nagajiba naye enfudde n'amanya bagakyusa ono omwana mugeyi naga nedda nnyabo oyo tatimuyina kati bwatuuka eyo ekirungi bwe yatuukayo yasangayo basinya player awo ne bamulaga nti oyo ye captain Semogere nti oli ye Kirinnya nti ono ye Gundi naye ne coach ajja maama n'atuula bulungi nnyo n'alinda
kati kochi bwajja n'agenda n'amugamba coach mbulira lwaki wakyusa mwana amannya gange era omwana oyo alina okuba nga ali ku ssomero lwaki tali ku ssomero kati kochi n'amunyonyola n'amugamba nti omwana oyo namulaba namwagala n'amugamba nti mukasa nti ago simanya ge omwana yekalule kati kochi kwe kumugamba nti kale kati kyengenda okukola yakujjayo eka kakati nze ngenda okutuuka eka siina kyemmanyi mba ndi awo saa 7 gwa kiro neebase nempulira nga bankoonako olwo omugenzi oti azze ewaka ne bantuuzaawo kugira ngamba awo nafa ku ssomero nakola bwenti si kirungi n'okubeera nga ekintu kyenkola mama nga alina okuba nga amanyi kuba yaninako obuvunaanyizibwa naŋŋambira naye n'abansamu omupiira mu express nina okubeera nti nno tewali kyenkola nga takola kintu so kakati maama namugamba coach okakasa omwana ono anaasobola okusoma nga bw'asamba omupiira namugamba nti maama omwana tumwagala twamuwadde layisinsi era tugenda mumusasulira naki tugenda namusasulira school fees naye jjukira nti nerubiri bantwala ku basari kitegeera so kakati express yansasulanga emitwalo 3 nensasulira school fees ate era nga nerubiri ndi ku basari kakati ndowooza awo tuba tugenda okusamba post primary ya 94 olwo nga Miracle Center mwami Butindo baziseko express baga omwana ono engeri gyasoma erubiri ate nga basambi mikwano gye bonna bali rubiri tusaba mutwazike tumale okuyitamu kati omugenzi oti nakkiriza naga nti nange era ajagala abere ng'asamba emipiira asobole okukomawo eno mu express ng'avumye so nenkola ki neŋŋenda awo netusamba omupiira rubiri Miracle Center ntandika okuba amagoolo nenkuba amagoolo netugenda ku zono netukola bulungi nnyo netuyitamu ate era 90 eyo zitukira bulungi nnyo lubiri twagenderera tutwala ekikopo kya post primary era nali top scorer ne Miracle Center omwaka ogwo tumaze okujja mu super Mike Mutebi azaawo tusambye bulungi nnyo tukubye sports club vira etandise okumufollowinga era awo omugenzi Masana Kabale naŋŋamba nti abavira abo bakwagala era olina okugezaako okulaba nti oteekamu nnyo amaanyi nensamba bulungi nnyo 95 Miracle tushana backrolling awo nanteeka ku basambi balabirira kubanga olwo Dani Ntala amaze otuleka Mukiibi bagenze mu vira so kati nga vira omusambi gw'ekindi gweyagala yenzi 96 vira nenkimako nentwala zijukira bulungi nnyo bampitaawo Franco Mugabe Mandera netusha ne bambuuza oyagala ki kitegeera naye nga bomanyi nali mwana muto nga siina kyenyinza bagamba siina kyenyinza bagamba ne mbaga nti njagala kusamba mupiira era bwenti bwe nagenda mu vira nga bampaddeyo awo bintu bitono nnyo nenyingira sports club vira 96 nensamba bulungi nnyo omupiira era nzijukira nze bwe nagendera mu vira kuba nasooka kukola senior 6 vira nga bakagikuba empiira ng'ena era nga basitwagulinga awo nenzija nga maze okukola ebigezo nentandika okusamba netandika okukuba buli ttiimu yonna yakuba vira omwaka ogwaggwa nagiteeba nteeba KCC eyo nenteeba UDP ttiimu yali yabakuba golo 3 omwaka ogwaggwa kuba yali championi nenjikuba ebugembe kofi eyo yali nzibu nenjikuba vira international yali yabakuba mu first round nenjikuba so vira nasamba emipiira gyonna gye nasamba nga ndi mu kisaawe tebatugobaako tebampita ku ttiimu y'eggwanga netugenda e Sudaani netutwala ekikopo kya Eastern Central kale kwegamba bwe nva mu vira omwaka ogwo 96 KCC yali eyagala kunkansa abavira ne balwana nnyo ne bansigaza 97 nensigalayo mu vira naye 98 nakiraba nti nalina okukyusa kubanga 97 vira yali mu politics w'amaanyi
newankwadde fira yali ayagala kunsigaza nenga nti Agibbo obadde bize nnyo 97 kubanga wali Makerere twagala osigale oconcentrating osambe nga bwe wasamba mu 96 naye nalaba nti ebigendererwa bya ttiimu omwaka ogwo mwalimu obuvuyo bungi neŋŋamba nti akankyuseeko ngende mu KCC enda mu KCC era nga bomanyi omwaka ogwo nali kyali Makerere ate KCC yo egamba nagenda okutuuka mu ttiimu ate ebizibu KCC yali disorganized nnyo nga sisobola na concentratinga nenga kati kansigale Makerere era nabasambira kubanga Coach Tom yali akyaliyo nali natandika okusamba nga nteeba tugenze Bugembe nenteeba tiimu zonna ezasooka nga nteeba naye bagoba Tom obuvuyo bw'abakochi ne butandika baleese omuzungu awo muzungu agenze bataddewo omulala awo so KCC omwaka gwa 98 nenga nti Fleming Jacobson awo tusambe Champions League nenkana Zambia. Fleming Jacobson oyo yali anjagala nnyo olwa speedi ya naye nga ttiimu yalimu obuvuyo bw'amaanyi kati kwe kusalawo obuwa nantukira nangamba omanyi Gibbe nakulaba ddango kyali mwana mujangu mu poliisi nze mmanyi talent yo kubanga generation yo gobadde striker asinga neŋŋamba nti ngenda kujja kubanga poliisi kimanyi bulungi nnyo nti nja kubeera nti empa obudde okusoma genda mu poliisi naye nagenda mu poliisi wayitawo emyezi mitono nnyo ndowooza myezi ng'esatu nenkuba myezi ng'ena nenkuba golo 19 mpira 18 nenzira ku national team era nzijukira omwaka ogwo nze nali nsinga statistics ne bantuuma wamanya mangi nnyo Batistuta kubanga tekyali kyangu nnyo kubeera nti buli mupiira nteeba era concentration yange yali yawaggulu nnyo era nga nekyenali nkola nali nkyagala kubanga nalina emirembe mu ttiimu kwe kusalawo neŋŋamba nti liigi ya Uganda gisambidde emyaka 6 so naye empira nina okukyusa kubanga buli wendaga nteeba buli mwaka nteeba naye njagala kweyongerako kwe kusalawo nenva mu liigi nengende South Africa nasayingira Jomo Cosmos era bwe nabeera mu Cosmos nembeerayo emyaka 2 bwe nafuna injury nensalawo neŋŋamba nti kakati okusinziira ebintu bye nayitamu nga njagala okutandika profession nina okugeza okulaba nti nyamba abasambi era nali nkyalina ku Jomo Cosmos nentandika okubeera nti nina ebintu byenkola byenyamba kiraabu advising here and there era kati management awo nga mwami Tomosona nesiga kyekyo olaba nti newe natuuse n'okusayininga Daniel Siyaga kyabadde kyangu nnyo so nentandika okubeera nti amakiraabu ganneebuuzaako ku bintu bikwatagana n'omupiira kubanga baali balaba nti nalina ekitone kyali kyakoma kusamba busana mupiira naye baali balaba nti waliwo ebintu byenina mu choices zenkola decisions zenkola off the pitch nga mmanyi ne level z'abasambi ng'ate engeri gye nalina emikwano emingi ennyo e South Africa waliwo bakochi bangi nnyo abayitala abajjanga nga balaba nti nno engeri gye nalabangamu omupiira ne analysis yange ku basambi baali balaba nti nalina ekitone ekyo ky'okuscoutinga abasambi. Very well. Eyo kebere part 1 tutandikiraawo in the next phrase. Spotlight Gibbe Kalule, Jordana Sports TV avaawo e South Africa ayingira out of Africa, Europe, Asia, everywhere afuuka GK Sports Agency emaze nezaala GK Sports Academy. Today one of the most promising academies gy'oli sure ky'omwanawo tagenda kubeera ngalo bunani omupiira ne bwe gunaamulema ajja kufuuka sampi ng'era bw'olaba oli ajja kugamba nti ebyo byonna nga bw'abisomye bwe tulaba bibulamu. That we yali top scorer nga tanagenda South Africa yali asinga ne Andrew Mukasa statistics. Eventually Andrew Mukasa yamala akubye goal 45. Maybe Gibbe would have scored 60 because Gibbe yali asitula team eyo yonna Andrew Mukasa nga bamufeedinga bufeedings. Ebyo tosobola bitegeera wanoonya statistics naye wano wokka osobola otegeerera how we analyze football and all other sports. Oli mulabi mulungi tovangako. Wait for the next episode of the Spotlight on Gibbe Kalule of GK Sports Agency and Sports Academy.
amaanyi.